kuleta abazungu kuleta tuli kimu kye tulamako era ebbaluwa eyo eya Muteesa omubereberye yajula Buganda ne Uganda yonna ng'ennaku z'omwezi 14 omwezi ogw'okuna 1875 Ssekabaka kutta kuli mu ki mukabya balugeme Muteesa asooka ng'ayita muzungu omutambuze Henry Martin Stanley yawanika n'abakyala Bungereza Victoria ebbaluwa nga musaamusindikira abantu abanaasobola okusomesa abantu be okusoma n'okuwandika wamu n'eddiini olwo abantu be beyongera okubeera abooja okukamala ebbaluwa ya Ssekabaka Muteesa asooka ddala yaddibwamu era nga n'obuyigiriza obuliwo kati Demu kubibala bibaluwa eno. Bannabyanjigiriza kati bagamba nti olunaku ebbaluwa eno lwe yawandiikibwa. Lusanyu etongozebwa ng'olunaku olw'enjawulo kubanga lwaleeta ekitangaala ky'okumanya mu Buganda ne Uganda yonna. Obubaka baamunyiga bamugamba nti soma so okusoma kwali kkulu nnyo ya Ssekabaka Sir Edward tumwebaza okubeera nga yawandikira kunywa Bungereza okubeera nga tufuna ebyenjigiriza yaliko omubaka amakindi Ssaabagabo era omutandisi w'essomero lya Eden College Emmanuel Kigoye Ssempala Ssajjali Abena agamba nti ebbaluwa ya Ssekabaka Muteesa asooka yali yankiza nnyo okuba yaviirako ne Uganda okulembera ebyenjigiriza mu mawanga g'obuvanjuba bwa Afrika waddenga kati bikyuseemu naye twakolanga ebigezo nga amasomero ga Uganda ge gasinga mu East Africa zeyazijjukira emyaka gyawere etaano egidiringana nga St. Emery's College tokisina mu sciences n'okubala mu East Africa naye embeera eyo wandibaddewo okwefumiitiriza lwaki ebiseera ebyo amasomero gaabanga malungi ono nga yeegatiddwako munnamitiyane era omusomesa omutendeke Isaac Tomusange bagamba nti yo Buganda yalabadde amanyiga Ssekabaka Muteesa asooka kyeyava emubbula mu ssettendekero lwa Muteesa One Royal University Kyetugezaako okukola Grand University eyo ekula esingeme Makerere kubanga singa teyali Muteesa one Ssekabaka Muteesa yasooka osanga ne Makerere teyandibaddewo kati bano baagala waaki wabeerewo eddoonyereza erikola ku byenjigiriza byokka nga libuddwamu Ssekabaka Muteesa asooka Muteesa mala musi yanoonyereza maago n'alaba n'okusoma kubizokwala ensi yemaaso n'eggwanga lye n'abantu be aba Buganda wamu ne continent ye wabe Africa so bwe twatula omugulamu sente eyo nebeera fe facilitated kijamba kirungi nnyo era tujagenda mu maaso n'ensi yatujja nyimirizeemu kati tuwamu research institute ensakino ku nsonga y'education Kinajjukirwa nti omuntu yenna okubaako n'ekifo ky'obukulembeze ekyegerekako wano mu ggwanga ekitole ennyo yeetaaga okuba n'ebbaluwa ya siniya ey'okuna ekitegeeza nti ebbaluwa ya Ssekabaka Muteesa asooka emiranda gyawo gikyali minyeevu nnyo ku ttaka ly'eggwanga Haruna Luwangula, Delta TV, Amasukkulumu.